Okay, Joseph ogamba otya? Osibye otya leero? Yesterday ne leero tetwasobodde kola live emisana kuba nabadde ne bapromise nze nti tujja baako kye tuyiga. So ensonga lwaki nkoze live ne live zino gye bujja zijja shiftinga tube nga tuzikola kiro. Yes, Michael Bate ogamba otya? Wochild Moses awakula ennume tekuli mugamba otya? Ogamba otya musajja wa Kabaka awakula ennume? Musajja wa nnono kwagala nnyo by the way. Olaga nti oli musajja amanyi gy'ova, kikulu nnyo ekyo. Omanyi bw'omanya obuwangwa bwo kikuyambako obutakola bintu bimu. Okyegeera kikuyambako. Je Elliot bana yisooka ngamba bw'osinzidde okuba ng'ondaba ne tuba nga twogera. Anedda tonakeerewa Yosefu okyali. Tutandika butandisi tewonayita yadde. Kale tujja gamba ku bannaffe abali mu kibiina bajje batwegatteko. Banaye mwasiibye mutya? Katonda yeebale bakuuma mukulikere ku mirimu. Abali ku byeyo buli omu wooli nkolamusizzaako ate era weebale kubanga okakkalabya. Amannya n'eddoboozi bampita Shafiq aka Best Media. Yes, I'm a dating coach. Nti njigiriza abasajja tuyigiriza ku nnono, masculinity, tuddayo ku butonde, ku buwangwa. Teaching wange asinga I base on the Bible. Ebintu byange byenjigiriza ebisinga mbijja ku Bible kubanga njigiriza butonde bwa muntu. Kikuyamba okutegeera gwani kiki weetaaga okukola. Okitegeera ekintu eky'original it sounds boring, naye ne bw'okola otya ofundikira ozzeeyo. Okitegeera kati gwe wenaagezaako okudoojenga kikyoli, toyagala kwogera Luganda, toyagala kukola ki, you are just wasting time. Okitegeera Katonda tasekererwa kyosiga kyokungula. Ekyo ffenna tukimanyi. Okitegeera kyova nti njagala nnyo omusajja ono bamuyita awakula ennume. Okitegeera n'erinnya oliwulira. Yes. You have experience. Thank you. Knowledge yange bwe ngambye nti nsinziira nnyo ku Katonda. Omanye enjiri ya bika bingi. Abamu mumanye eno enjiri eyankitwala eno nayo njiri ate ye kyasinza okubeera amaanyi kubanga ekuzzaayo ku butonzi. Okitegeera omuntu alina kukola ki ky'olina okukola. Okitegeera so kati olwaleero tugenda kuyiga ku mulamwa nti lwaki abakyala ebiseera ebisinga bagenda nnyo n'abasajja ababalimba. Lwaki baagala nnyo abasajja ababalimba? Omanyi kya mirundi ebiri si nti olimbanga bw'owulira nti okulimba. Si bwe kiri. Abantu bakyogera nnyo abakyala baagala balimba. Olwaleero tugenda kukigaziyaamu. Kuntakinte ogamba otya muganda wange Fexi Ivan banaye suulako wali eri mu gurupu yaffe. Njagala buli omu otapinge. Nenkubadde tuliko batono naye kiro ky'olwaleero njala tusuuleko ne mind ey'enjawulo. Njagenda mu byawandiikibwa ng'enkola yange bweri nga bwe tutunuulira. Okitegeera ku bbanga lyemaze it's now 4 years when I'm coaching. Nabagamba I have a society of a community. This is the best community. Jesagala gosube. You need to be part of this community. Okitegeera tukula buli kanaku, abantu bakyuka buli kanaku. This is Alpha Gang community y'abasajja w'osobola okubeera. You can be part of it. Okitegeera osobola obeerawo, osobola obuuza ebibuuzo, osobola okuyiga okuva mu basajja banno. I told you bw'obanga you are not practicing to be strong, okitegeera that means you're practicing to be weak. Okitegeera omuntu yenna bw'obanga you've been learning from me, you know what I'm talking about. Okitegeera so kati olwaleero twagala tutunuulire lwaki abakyala bagenda nnyo n'abasajja ababalimba. Lwaki omukyalo ogenda okweka ng'agenze n'omusajja gw'olowooza nti omusajja oyo omusinga. Njawulo ki eri awo? Kyama ki ekiri awo? Olwaleero kye tugenda okutemaatema
osule nakyo era live eno mbagamba nti nja giteekayo osobola okubanga oyiga buli kimu. So jangu joininga community eno, kijja kuyamba okusobola okuyiga, kijja kuyamba okweyongerako kubanga oli mbasajja banno oshege ebyokuyiga bingi nnyo. Shiromatic Pro Michael Bate, thank you for tapping. So kakati ekisookera ddala tuze tuyiga mu female language nti women they levitate on what we call the emotion. So emotion yeno kyova olaba nti enaku zino application zisuse nnyo obungi, dating app, TikTok, Instagram, Facebook, buli kaseera wafuluma app, naye nga app ezo zonna zitagetinga omuntu agwo, omuntu omu oshege tebazikolera basajja. Kyova olaba nti waliyo n'ebintu ebigezaako okufeminizinga abasajja. Gamba nga TikTok nti omulenzi bw'avaayo ng'akola content alinga wa kikazikazi afuna nnyo follow y'abakazi oshegeera. Omuntu bw'avaayo ng'alimu okulya ebisasiro oshegeera bamusembeza nnyo bambi oshegeera ebintu bwe bityo. Kati waliyo ze bayita star signs, kye tuyita astrology, star sign, manyono Capricorn, nze Sagittarius, nze banzaalamu April, nze star sign yange ndi Cancer, ebintu by'okweraguza. Ebyo ebintu byonna bitagetinga baki bakazi. Why? Because batambulira mu kye tuyita fantasy. Buno busabbuuni busoopu obujja bonna butagetinga ki? Because batambulira ku fantasy. Amasimu wekube selfie, Instagram bifaananyi byokka, they are targeting women. Why? Because batambulira mu fantasy. Kati okutambulira mu fantasy ne bajja babatondera ensi. Fantasy y'ensi y'obwongo. Kyovola nti abasajja abakyasinza okubeera n'abakazi be basajja ababalimba. So okwa-attracting omukazi is not so much kugamba okubanga ofuna emotions ze, oyina okubanga omutambulize mu kye tuyita fantasy. Bw'oba omutambuliza mu fantasy omufuna okyegeera. Omutambuliza mu fantasy ngenda kukulaga nti omuwala oyinza okukola naye program ng'eringa erimu ebya business. Tugendeko ku site nambule waneeno naye singa wajja omulala namugamba tugenda kulambula ku Lwenzoli eyo, ku Lwenzoli tuveeyo tugende mu gundi, tulina gundi waliyo ebyokulya agogona masanyu agenda n'owa Lwenzoli. Why? Because bw'otandika okunyumya site kati ate inchi 16 emitayimba gye twetaaga musingi, kati twetaaga concrete gundi bweti ne bweti, you sound boring. Ochegeera emotions ze obowa newankubadde ekyoyogera kuba ye atambulira ku fantasy mo oshegeera. Kyovola nti oyinza otambula naye n'akufuula cameraman kuba kino ekifaananyi kuba kino. Kati omusajja asobola okumaintaininga omukazi oyo oba omukazi ye muntu abeerawo nga eva amonitoringa kye tuyita vibe. Oyina okubeerawo ng'omonitoringa vibe. Buli lw'onyumya naye n'otandika okunyumya ebintu ebiri serious, real life, ogenda okulaba nga GSM nga scrollinzeemu oba ng'akyusa topic, akusala ekirimi n'abanga alina kyayogerayo ekirala ng'omanya nti emboozi yo wano tekyayitawo, noonyayo ekintu ekirala oba okyegeera. Kati ekyo kye tuyita fantasy. Kati kitegeeza nti ojja kukola ebintu bibiri. Omulenzi ono owa fantasy oba amanyi okumaintaininga emotion y'omukazi in a fantasy world ajja mubeerako nnyo kubanga ono omulenzi amanyi okukebera vibe. Eva alina okubanga amonitoringa kye tuyita vibe tegwa. Okyegeera vibe tegwa. Era ojja olabe kapo ezisinga abasinga ze beegomba zezo kapo zolabanga aviator ne mukazi we Deriki ne muna. Okyegeera ezo kapo ezo. Why? Kubanga guy okyegeera like ali mu kumonitoringa vibe y'omukazi tegwa. Kati vibe singa egwa
kati saalongo obowa wekitegera kati yagenda kubeera we najjukira nti kino ekintu gwomusajja osobola okikola naye in the long run ogenda kubeera mwavu kubanga gwe tiwa building bakubeera ngoli ku fantasy world kyovala nti otuuka ekiseera n'okikola otuuka ekiseera nga nerero sina amwitaano ngate kikwetagisa ogendo hasolinge so bino byonna ebibiri byetaaga omuntu omu hasoyo ekwetaaga ono agambye precious asset agambye is it calling the woman frequent required during dating or after no it's about communication it's not calling frequent for what purpose because calling over talking it has to be with a purpose you are calling for what okay if it is a dating process you call for meetups you schedule your meetups you talk about something that should be in a dating process but after dating it is a relationship now it is your duty like to find if someone is okay or even when you want to meet you want to plan you have a date mwagala genda ku church mwembi kind of but calling frequently without reason is nagging so katuddeyo kyengezako bagamba nti omuntu abeera nga amonitoringa vibe ebiseera ebisinga yasobola kyovola nti most women they can click 30 na clickinga 35 33 natandika okubeera nga kati this time agamba I want a serious man kati bwaba agamba I want a serious man because emyaka gyo okuva 18 23 paka 26 25 25 ejo jona abadde akola bad decision abadde akola wrong choices abadde nono ame like a monitoring vibe oshegera kyovandi abawala abamu oba abakyala abamu atuuka ekiseera eyo ekyo nga tanaba kuzaala talina musajja ali serious oshegera atabadde agenze eno akubye buli ndongo oshegera oluusi abadde ne standards ze nenga ebiseera buli ajali serious abatamwagala kubanga fantasy world ina kyemubanja I believing God will send that man will come because it is all about fantasy ba building ebigambo bya fantasy gamba nga soulmate oshegera God will send you olibwa agamba God will send you they will start imagining that man coming oshegera fixing every obagwe obadde tomutegeera I believing Katonda agenda sindika ategeera yamutegeeri yakole buli kimu now that is the understanding man they mean oshegera tamu blaming atakola ki akola buli kyayagala that is understanding so yoyo guy kyovanti abalenzi ababasinga bingamba nti lwaki babeeranye n'abasajja ababalimba so abasajja ababalimba be babasolo mentoring vibe ye naji monitoring nejukira byonna requiring your body structure byonna bitakinga energy oyino manya endongo leero jeri oyino manya Thursday oba Saturday oba Wednesday night waliyo kingisa wali yani kakubiddewa ebyo bino ino kubanga you maintain kasitotandika okwogera ku bintu ngolinga omuga kati olaba tuludde mu relationship eno kyekiseera bino tubiveeko you are boring now you are killing the vibe oshegi you are killing the vibe ebeekola etya gwe kati omuntu yekka oshegi yensonga lwaki ngamba nti gwe omusajja when you are doing things you are doing this thing because you want to live in those things you are doing bw'ogula olugoye example oba olugula ku lwambala tolugula nti obeeko gw'olwambalira akulabe nti onyumye but because you know nti n'olugoye bwe ndwambala olukola ku mukolo bweguti era nja kuba ndabika bulungi lujja kumpeesa ekitiibwa yensonga lwaki abantu nowadays they come up with their brand because they are proud omuntu alina brand aba yemanyi teetaga any extra validation from outside kati bwokeera enkya katugambe you are monitoring the vibe kitegeeza nti omukazi ye natural call bwe callinga nti kati feminine call emuyisa agamba naye kati ebbanga lino lyonna lyemaze mbadde nkola ki
I'm good, ndabika bulungi, I should get a man. Kati agenda kubanga cravinga the winner. Ochegira, gwa this time ajja kuleka. Not because nti you have everything olwokuba nti goli winner. Rujukira oba tomanyi ku monitoringa vibe. Ochegira. Kati oli a monitoringa vibe ajja muleka because tayina kyayina. Ochegira. Kati ono alaba this time now hypergamy. Ochegira enonya security wise kati ajja kunoonyayo wa security. Abeere naye babeere bombi amuzaalira abaana sinakinda abaana webbali abazaala n'abakulize n'ensonga lwaki ennaku zino olaba nti abagaga abasinga they are doing DNA. Why? Olw'ensonga ezo. Kati how omusajja gw'osobola osimatuka otya ku mbeera efaananako bw'eti. Ochegeera. Then omusajja kitegeeza nti ku bibiri omanya life yo kubanga olina okimanya nti ku nsi kuno wajja bwogo. Ochegeera. Teriyo muntu like akubanja mbu kati olina kubanga no, this is your duty, no one will save you. Chovola bateri akulumirirwa, tobola bateri akufaako, chovola bateri akurespectinga olw'ebintu ebyo byonna. Ochegeera. But in order omuntu ono ngazze they want to settle with you. You a winner okoze ebintu byo. I told you when you set boundaries zino ozisetingira gwe tozisetingira mukazi. No. Don't set boundaries for the woman. Boundaries zifuga gwe. Not to go an extra mile entertaining nonsense from someone. Are we together? I will say this one more time. Boundaries zikolera gwe oleme okubanga osukka layini, okubanga ogumiikiriza emize gy'otateekeddwa kugumiikiriza okusinziira ku mateeka ge wakola agalina okufuga. Gamba nga oyinza okuba weddirangabi oba nkima wabaawo emizizo. Ochegeera abengabi tetukola bwe tuti ab'ekika kye. Ochegeera kati ezo ze boundaries. Chovolaba nti munono yaffe oba mu buwangwa bwaffe nga bana Uganda ndi wabeera mu bagamba nti omuntu ali bwati, omuntu abeera bwati. Ezo ne zibeera boundary nga bagezaako okulaga nti gw'oli bwoti tosaana kubeera na muntu alina kabaliga. Are we together? Kulwaki kubanga bakutangira oleme kubanga oyitawo. Singa okeera enkya n'oyita ku boundaries ebivaamu bitulugunya. Kyovolaba nti gye buva ne gye bulaga abakazi they are not accountable for any mistake. You a man kubanga ye gwe wekka. Kathe nkulabyeko awo gamba otya. Thank you for coming. Segere. Mrs. Hi Buddy, thank you for joining. Bogere Grey. Agree. Okay. Bana ntongera okusharinga. Ochegeera. Likinga nga bo sharinga. So kino kitegeeza nti gwe boundaries zo zino. Praise omusingo. Okay, simanya. I'm okay. How are you doing? Boundaries zino zina kubanga zifuga gwe. No gamba nti okay kale. Okoze we settings, you know who you are. However much women are attracted to you, women are approaching you, bakwetiga bakola batya. Kusinziira ku byokoze, sente zo, investment zo ina, bino bina kubanga bikuwa confidence. Okutunula omukazi maaso oba omuntu yenna nomugamba nze ekyo sikikola. Very calm, there is no debate, there is no in between. Either chireka oba ogenda. Basingo is your husband. Okay, Basingo. Simanyi ngumanyi. Basingo, okay, mchala Basingo. Okay, webale kujja bambi. Okay, thank you for being here. Oshegeera. So as a man, nto ino okuba kubanga omukyala bw'abazze mu bulamu abataze kutambulira ku life ye. No, abazze kufuna musajja agenda kumuliidinga. Nchidamu omukyala bwajja ngalaba you are set, you know who you are, olina by'otakola,
confidence olw'ebyo by'okoze olina amataka ne bwoba olunda nkoko ne bwobanga olina emidaala gy'ejja capati ebiri nenga olina by'okoze binokuwa confidence. Kyova olaba nti abasajja balinamu ssente babeera n'ebigambo bitono. They don't debate. Akugamba ekintu eki kimu n'akimala leki taddaawo kukunnyonnyola kukutuuza mu ddagala nti okitegeere. They don't explain. Teriyo muntu akubanja kumunnyonnyola no. Tochikola. Simple as that. Because this is your life 100%. Kati yo omukazi wajja mu bulamu bwo oba n'omukwana nakkiriza kitegeeza cause the woman to agree oba omukwanyi oba okoze otya. She simply says nzikiriza gwe to lead me. I accept okubeera under you. Kitegeeza omukazi singa akukkiriza. Kati singa akukkiriza nenga taobeyinga, takuwuliriza, takufollowing, that means she's in the wrong place. You next that woman. Tebuba bwenzi, you next her. Because ali mu kifo kikyamu. You need the perfect candidate for that position. Ayina okubanga afiiringa ekifo ekyo kubanga akisobola. Ensonga lwaki owulira waliyo ba CEO n'olaba akalama bagamba twetaaga manager owa IT ayina emyaka 5. Ayina okuba ng'alina obusobozi obukola kino ne kino ne kino. Kati oli singa omukwano n'akutegeera n'omunyonyola kikyali nakkiriza mu dating naye nga takola ky'oyagala. That means she's in the wrong position. Posti gyalimu ebankyamu oba olina okumunextinga. Because if you can't change the woman, just change the woman. Ochegeera. So, buno bukulembeze ochegeera eno ebanga nsi omuntu mozze. Bw'oba tosobola gondera mateeka ga nsi gy'ozzeemu, you live. Tewabaawo nti oba mu bubi nti tewabaawo even like na bukyayi. Simple oli akkiza nga munaye wano wannemye ngenzi. Yeah. Bw'oba osobola n'omuwerekerako, you hire another one. Ochegeera. So it is the same way. Kyova olaba gwe omusajja bajja sigala nga bakubanja. Wazimba ovuga oli musajja kigwa atawa muntu. Oli musajja kigwa atakola bwoti. Oli musajja basigala bakubanja. Ochegeera. Kubanga bakimanyi nti you being a man means you have discovered yourself. Being a man means you have discovered yourself. Ochegeera. Omanyi kiki olina okukola na kiki otalina kukola. Kati omuntu yenna singa akola ekintu nga tekigwa mu kategori mu ebyo ebintu by'otambulirako, kati omuntu ajja kutunulira bw'ati agambe okay, ogenda kuleka kino ekyekisiru kyenkoze, ogenda kuva ku bibyo. That's why you see God always test us. When you are on the right path, things will be smooth with you. Buli kimu kijja bakitambula bulungi. Buli kimu kijja kubanga kitambula bulungi until obeeko omuwala gw'otomera naddala abasajja. Ojja tuuka omufunye akuwa vibe mukwatagana otandika okufuna excuse ekola biki byobadde okole badde bikutwala mu maaso byakwegombyeko. Ochegeera. Byakwegombyeko emabega. Kati Katonda muli agamba okay, obadde disciplined, obadde good boy, ogenda kuleka byobadde okola, ogende ku bino, ogenda kuleka biri byo kubanga getting a woman ng'obadde buli kimu okikola bulungi kitegeeza obadde disciplined ng'oli rooted mu ekyo. Kati bw'ofuna omukazi n'otandika okuva ku biki by'obadde okola, it is like a test. Ochegeera. It is like a test. Osobola kuva ku kyamakulu ogende ku temporary pleasure. Kubajjukira mbagambye nti omukazi okumaintaininga vibe ye, you olina okuba nga you monitor that vibe. Kitegeeza ogenda kulekawo ebibyo yosooka omusanyusi kubanga tebisobola kukola bibiri.
oshege tebisobola kola bibiri either ebiroto byosooka n'obiteeka ebbali no monitoring vibe okumonitoringa vibe y'omukazi kitegeeza nti ogenda kuba buli kaseera olowooza wa olina omutwala kitegeeza ogenda ku steppinga mu kye tuyita emotional state obenga buli kaseera olowooza nga ye. That means nti kati mwogera olulimi lwe lumu. That's why nti obeera conscious ogamba okay kubanga tuze tukyogerako nti okwogera oba okutegeera kye tuyita female language olina okuba nga omaze okukistudinga ng'era okimanyi kitegeeza you know what you're doing. Group fee ya $200 osasula mulundi gumu. Osobola osasulira bbaawo, osasulira blaza, osasulira omuntu yenna kasaba nga musajja n'ayingira oshegeera. So waliwo ne group eri awo mu bayo wansi yo y'abantu bono boli mukazi boli muki osobola joininga eri mu bayo link konamu ojoininge okay. Nere y'abasajja jo they pay but this one you don't pay, so you feel free to join link eri awo wansi, tap and join oshegeera. So abasajja abasinga bano bosanga nga bo tebava mu bbaala oshegeera kubanga ayagala ku maintaininga yensonga lwaki abalenzi abamu babeera so disappointed. Yalowooza nti olw'okuba amonitoringa vibe y'omukazi ono amutegede tajja kumuleka kyovola nti atuuka nagamba omuwala yamalira obudde yatuuka nandekawo twakola buli kimu kiki kyesaamulaga buli kimu y'omuwala n'afuna omusajja ng'akikubye bum n'agenda mu bufumbo yono gayi n'asigala ng'ali awo nga lukebe. Yensonga lwaki mbagamba tolina kubeera so obsessed to entertain a woman because that is not a God-given purpose gwegiwaweebwa. Your God-given purpose is to lead. This is about life. This is about life whereby nti gwe joko mukubanga like you monitor the vibe masculine traits zo je zikomokuka because you are only on temporary pleasure kubanga buli kintu kibako ekiseera kwe kikoma naye omusajja oli amaze okwezimba high value amanyi kikyali nti bana abakazi ajja tuuka ekiseera agambe nkoyo okuba vibe nkoyo okuba party tubalaba oshegeera kati nga kuluna ina n'amagezi awaba n'amagezi sina kyesaakola tubalaba nga bawo obujulizi agenda noonya oli omusajja ataafaayo ku monitoringa vibe. Yensonga lwaki nkugambye nti gwe bw'obanga you are into dating olina okutegeera bino ebintu nti abakyala batambulira ku bulimba. Obulimba buno kwe kubawa kye tuyita fantasy world oshegeera kwe kubawa fantasy world. Ekyokulabirako ekiri simple omukazi singa akusaba ekintu n'okimuwa aba musanyufu nnyo oba nga buli oba katugambe ayina kyayagala naganjagala kino noga okay fine I'll get it n'okimuwa lwota kimuwadde oshegeera now you're becoming boring. You're becoming boring. So kino bwe bagamba nti abakyala baagala buli tekiri gwenga bw'okitwala nti abakyala baagala bulimba tekiri nga bw'okitwala. It's you to maintain the vibe in the fantasy world. Olina okuba nga omuwa fantasy world yeeyo kasi otandika okubeera too logical. No, you're boring. That's why we teach you nti olina okuba nga you know how to flirt olina okumonitoringa vibe eyo oshegeera kasi otandika okujogera okulaba ng'atandise okyusa topiki ajeyo essimu ye awo bamugize like awo atandise okusirika kati olaba alinga alina waayagala okugenda. Now you are boring. Kati gwe olina buli kyonyumya olina okuba nga omonitoringa kyenyumiza kimutaddewa. Ekirala kyenjagala okugamba nti otunuulire nnyo abawala abasajja be bali waadinga. Basajja kika ki bali waadinga gutunulira abakyala abasajja be bawa reward ochegeera ali waadinga abasajja kika ki
nti gwe gy'okoma okukola kyonna ky'okola ogenda okulaba nga ate gwa waliwaadi mulala ng'oluusi n'omusajja gwagenze naye omusinga ebitabo omusinga buli kimu n'ogenda olw'okuba nti oli ategedde vibe yamufuna. Ensonga lwaki nagamba nti abakyala balina talenti mu kufuna omusajja gwasobola okwebaka naye tasobola kufuna musajja asobola mu kubambaga oyo tasobola mufuna kubanga oyo musajja ajja kuba abowa. Bwe batuwa okuwasa they don't care about the looks oba ofaanana otya atuuka ekiseera ye naafuna gwafunye bw'aba ayagala kusetulinga nze kasandabirira nze kugamba abeera n'ensonga emutwalayo nga bwe ye ngeri gye yeekubaganyaamu nze kasandabirira kasita akola kino kasita agira kiri ajja kwekonvisinga nti ono omusajja mutuufu mukulu kati ono ali makiwa kati akuze asookungira bwati biki naawe bwate wajja okuwa excuse nga akolekawo. Laba ebbanga lyemaze naawe tolina nakoogize kakati ogenda kuntwalawa ne bwe nkusaba ez'enviiri tozimpa at that moment kati olutambi lukyuse because hypergamy gyagezaako kukola ki gyaweyinga ate nabo baba bakimanyi nti ono okyegi abakyala abasinga 99.9 abasajja be bali nabo tebabasiima jesi lwambeera ali naye for survival sigamba nti like gwali naye jasi nti akuze either choice zimuweddeko nasalawo agende n'oyo. Aisha Fiki yazimba nze nyala musajja yazimba kati agenda kubeera ku ekyo nze omusajja yazimba nze ngenda agenda kwekonvinse kandi Fiki amala nenga bodda munda mutima jukira nti azabeera ne ba ex baani wali omusajja yamukwana omusajja oluusi n'amugaana wali omusajja gwe yasinkana omulundi gumu ne bataddamu kweraba kati hypergamy eva ajja kubanga ina gwakukompeyaringa naye. Ensonga lwaki ngamba nti obulamu tebuli ku ye wabula buli ku ggwe nti luno olutalo luluwo teri agenda kwagala ne bonoba ng'olina ki ne bonoba ng'olina kuba nagamba nti nejjova nejje bulaga nti omukazi ye ajja kuleka naye oba tolina kyokoze ye ajja feelinga bufiirinzi nti wano nkooyeewo oba okoze eki oba omentaringa vibe bye ne bano abasinga gwe bolaba bagenda nabo kagayi kali awo tekateke kyokasebo ke yagenze nako kyokanze namuwa n'essimu hypergamy kitegeeza nti olina okumanya nti luno olutalo bulamu asiika obulamu mukono tassa otuule wansi ogambe naye kati bwe basikoze kino wano kino tekigenda kukola. Yensonga lwaki ngamba nti muleke yajje gy'oli kubanga ngambe buli lwajja gy'oli abazze kukulemberwa kumuliidinga kumulaga kino kiri kitya kino kiri kitya okyegeera kati gwe choice egenda kubeera yo omaze okukola life yo ozimbye olina bizinesi zo kati gogambe mu life eno gyenzimbye ne njagala mu bantu kikaaki okwate peni n'ogamenti netaagamu omuntu agenda okumpulira simple wetaaga ekyo. Era mu Baganda bagamba nti abasajja abakazi babaagalako matu kuwulira gwe teekako buteesi boundaries zikufuga gwe ng'omusajja kubanga boundary eno bw'eba ekufuga naye beemufugiramu mwene bakwata nga nedda munaayi kyova edda mu buto wabeerangawo boundary nti ogenze samba kapiira nti ye nga bawandaawo eddusu 12 enjuba ekusanga wano eba etandika ogweba oti ng'oli ku lujja kati egwereyo nga tonatuuka zijja kwata ettaka zowulira kiboko zibayita ez'abaguta. So kyenjagala kino kiteeke mu mutwe boundaries zifuga gwe tezifuga mukazi. Ensonga lwaki ngamba nti oba omukazi oba ayenze oba akoze ate gwe tolina power
emugamba kati kamukube, no, you are showing weakness. Kubanga gwe kyolowooza nti abadde talina kikola yalaba kyalina okola, kubanga ekyo kituufu gyali si gyoli. Olw'okuba gwe olina boundary ogamba okay, olw'okuba yayenze okusinziira ku boundaries ezinfuga kamwagaliza atuuke bulungi, kubanga buli obulamu bubwe you just exit. Tolina teekawo bikolimo, tolina kukola otya, olw'okuba takukyuzinze, olw'okuba kati gwe wasoma, olw'okuba kati gwe olina buli kimu, olw'okuba gwe watambulako. No. She want the vibe. Era n'omusajja gwafunye si aba Mr. Right. Kubanga talina ability ekyuzinga Mr. Right. Kubanga akulemberwa bukulemberwa. So this is biblically. Omukazi akulemberwa bukulemberwa. She is a divine follower. Kyova olaba nti mulimu chapter in the book of Proverbs egezaako okuyigiriza omukazi nti omukyalo omutuufu butya bw'abeera, naye temulimu chapter wonna eraga nti omusajja akola bw'ati ne bw'ati. It only tells you the man provide. It is just a reminder. Omusajja aprovidinga. Bw'osoma Proverbs 31 yonna eyogera ku mukazi omutuufu biki byakola ng'ali waka. Velaya ogambo te velaya for gents. Ochegeera. Bana iko velaya shop tulinawo engoye ennungi. N'abagala jampa za Best Media mujagenda ku velaya wali eri. Soko tuwandikire endagiriro wano. So njagala lwaleero nga toneba kagenda osome Proverbs 31. Bana mugene mwagire sister wange waleeri ku velaya. Aina jeans ezakabi shegira nengoye zange wenzijja aina jeans ezakabi aina t-shirts ezakabi aina buli kimu wali ali kasubya okubitala tuterewo wana endagiriro nnyabo giwandiikaawo. So guys, tugenda kubanga tukola live zino buli Lwakutaano ne ku Lwomukaaga ekiro saawa 4 ku Lwomukaaga ne ku Lwokutaano ekiro. Are we together? Kubanga bamu bamunyuse mbawe muli ngochegeera. So n'olwekyo tuddayo ku program yaffe ngezaako kugamba nti kiri okay, we are found in Kasubi Ashi City Mall. Kizimbe kiri awo kipya bakiyita Ashi City Mall Kasubi ku bitaala awo kizimbe level 1. Gwe tuuka omugambe nti njagala jampa za Best Media bangambye ziri wano osegeera yabali e Kampala otuukawo butuusi awo. So nga bwe ngambye nti omukyala buli wajja mu bulamu olina okubanga you are grounded, olina gundi ezikufuga boundaries. That means nti ye bwajjewo abamanyi ogenda kumuliidinga to what, ogenda kumuliidinga eriki butya bw'oyagala ebintu bikolebwe. Ensonga lwaki olaba abasajja abamu abasinga tebeebuuza ku bakyala baabwe biki bye bakola, because why omukazi abazze kumuliidinga. Era abakazi abamu tebaagala basajja bababuuza kati mukwano wano nkoze ntya. Abakyala abamu tebakyagala. Si nti kibi okubuuza omukyala, because abasajja abamu they believe nti bakyala baabwe bagezi okyegira, kubanga omusajja yino okubeera n'omukazi nga at least nga akuli emabega nga ne mukwano awo ndowooza oba twandikozeemu bwekiti mbadde ndowooza oba tukyuseemu. So that's why some men they ask their women okyegira. Naye abasinga tebaagala, baagala omusajja amanyi kyakola. Kati ziri boundaries zibeerawo okugayidinga ggwe nti leero osusse, leero osimpinze okyegira, leero badde simpanzi, leero tekijja kukola ekyo. Awe together. Kati kitegeeza nti gwe omusajja olina okumala obudde 100% of your time developing yourself, because no man is respected if you don't develop yourself. Hassan webale kujjoga mbotya. Robert Robbie, big up. Olina okumala obudde nga bwegambye nga omala time
you developing yourself. Kubanga kino kiddayo nti omukazi they look up to you aze okay kikiddako okay aze kati ogenda kola otya okay omuwadde akuwadde enamba mwekwanya okay mugenze out so omuntu bwagamba gwe bwagamba sikategedde omuntu bwagamba gwe atali mufumbo toyogera ku bya bufumbo omwawukana omwanukula otya bannange oluganda andi saakola luganda okay kibuuzo kikino anagambye Abdallah Mubende Bende agambye omuntu bwagamba gwe atali mufumbo ndi toyogera ku bya bufumbo omwanukula otya anti kati olina okumanya nti kiki ekikututte eri omuntu oyo kubanga obuzibu muliko abasajja the problem you have gumuwala alina guwolaba bwe Paulo mukwana bwoti guba omulowoleza bufumbo abakazi tebaagala kuba savinga like tayagala ojenga sevia oze ku musaala bw'omununule they want vibe they want vibe singa abakazi baali baagala obufumbo date esooka yandibadde yeeyisanga mufumbo naye ogenda okutunula nti omukwanye ninga ebikola byonna si bya kifumbo towards omanyira ekigwe ojja okwana omuwala ngolede guli mulaavu naye ye nga n'omuwala tamanyi nakumanya kati buli kaseera oyagala oyogere ku bya bufumbo bw'aba takyogeddeeko kitegeeza takyagala okyegere tosobola to turn into the public property kati ng'oyagala ogifuule private property nti yiyo ng'ate okimanyi ya public tekisoboka kyova bajja kubuuza leki gwe biki byoyogera alaba you are too serious you are boring you want to limit her from the vibe ye vibe akyayagala egende maaso kati ate gwe buli oleeta omufumbo olwagala kumusalako network kati olwobowa nga bwazze bw'omutwala toyogera ku bya bufumbo when you are with women you enjoy with them enjoy kyovola nti baagala nnyo bali bena bagambye nti ababalimba amutwala mu ekyo nejjukira nti time y'abakazi eri so limited nti omukazi kasaatuuka myaka 3 kwe pa kizibu nnyo osanga omusajja ali singo era ne bwamusanga babeera mu 3 obanga benkana 35 omuwala ali 3 kati ate n'omusajja owa 35 tasawasawa 3 kati ate omuwala aba atunulira abasajja ba myaka 45 ate kizibu basanga nga nabo bali singo either abasemwandu obanga ya divorcinga kati bali aba vibe ya mutwale eyo kati aveeyo ng'akooyi kati aba anoonya ggwe amaze okukola life yo ng'ogitereezezza yensonga lwaki nkugamba buli lw'okola life yo togikolera mukazi yeri video gye nakoze ne mbagamba nti ggwe abasinga obuilding a life with a vision omuwala gyeyagala okubeeramu oyinza obeera onanyumya naawe biki binagamba nze njala omuntu ali bwati njagala bwe nfuna omusajja tukolebwa ekiti kati nokola towards naye nga ebintu ebyo bibyo naye nga obikola ng'oyagala omukazi ono abeere mu life yo naye nga ebintu ebyo bikoledde mu kifaananyi kyasobola obbiraba asobola okukyozinga gamba nga njagala omusajja alina 6 pack n'olumba jimu eno kituufu eba yiyo naye olw'okuba waliwo eyakyogera oshegiye Abudala abafumbo si be basomesa abafumbo kyovola nti faaza abagata si mufumbo
So kino ekikutawaanya wano, it is knowledge. Ekizimba amaka biri bintu bisatu, mulimu okumanya, mulimu amagezi, mulimu n'okutegeera. Tosobola kola kintu kyotamanyi. Kyova nti abayingira mu bufumbo nga tebabumanyi bakomawo. Kati gwe abakuyigiriza bakugamba nti omufumbo yayigiriza abafumbo, no. Bafaaza ababagatta si bafumbo. What's up bro Soki? Ugamba otya? Kati gwe bagambe ekyo, but here comes that knowledge, wisdom, ochege byebizimba ekyokulabirako nti emmotoka bwefa ochegera gwagivuga tosobola gikanika, naye atalina mmotoka yakanika. Common sense is not common, but I can't blame you for this. This is Mike. How is London? The rich people are not worth the same as you people. Oshege. Hi brother. Majeka Simugambo otya. Oshege. Example ya ya teacher. Oshege. Omusomesa akuyigiriza kino kikola sente kola boti ne boti, omwana n'afuluma n'afuna sente ate n'asinga omusomesa. Kyenva nabagamba nti bannayuganda balina amaalo ate bambi balina obutamanya. Ye bambi alowooza nti kati ono olw'okuba ali kino kati kino ekintu akimanyi. I haven't got the camera. We still want more money, bro. I'll be glad if you support us again. Brotherhood is proud of you. Rest team will continue. Preach about this. Respect. Mark the official page. Ochegera. So relationship and the Kombanga relationship is all about power. It's like leadership. It's about knowledge. Ochegera. It's about knowledge. So buli lwobanga tomanyi, you're going to do a lot of mistakes. Ochegera. Kati eyo mindset eva mu ddiini, kubanga eddiini edipendinga ku bafumbo. Bagamba akulira abafumbo alina kubeera mufumbo, akola kino alina kuba mufumbo. Kati eyo mindset eva eri mu ddiini, but in the real world seduction requires knowledge. Tosakola kintu kyotamanyi. Olaba n'okuza omwana wo bw'oba tolina knowledge ogenda kuza kisasalala. Kyova wabaayo okuyigiriza butya bw'olina okuza omwana owo ayinza okwonoonekako. Kyova nti ogenda otuuka gwe n'olowooza nti omwana olw'okuba omugye mu family etegereka n'obeera disappointed kubanga kiri kikuli mu bwongo nti olw'okuba ava mu family etegeera nti naye ategeera. No, si bwe kiri. Mubaamu ebirerya. Okyegeera. Naye nze nsomesa bagezi abaagala okubanga they escape what we call the matrix. Kubanga this is a society normal program. They program you. Genda kusomero, bw'osoma, education is the key. Education kati bw'ofuna omulimo, bw'omala, kakati savinga, ku bukadde, bw'onoba omaze okukaddiwa, ojja kubeera bulungi. Education is a scam. Because education does not guarantee that you'll be successful in life. Education only helps your mind to think. The guarantee nganto jabeera mugaga. So muzabana we njigiriza bagezi bokka. If you have weak mind here, oba tojja kusobola. Yesonga lwaki tudiringira mu kusoma, cause knowledge tulina sokonoonya knowledge tufuna okumanya. Then tufuna amagezi agakola ebintu. So bwetudda ku mulamwa gwaffe abo bwe batyo nze gwe mulimo gwange abantu bwe batyo kubanga mbaddamu kubanga abatamanyi ate nga abayeetaaga okumanya ate wano nga tuliwo ku providing knowledge ng'abasajja kubanga abasajja guno gwe mulimo gwaffe buli wotakola paati yo mu maka your family will be disappointed. Omukazi ajja kama kati abaana ba naiba balidde enkoko gw'oli musajja kikaaki
abaana baba neighbor bagenze ku ssomero kakati gwe oba kigera they will always blame you yensonga lwaki nti gwe kikakatako nkugamba 100%. olina okuba you focus on yourself, how you will survive and your family, baana bo, mukyala bo, kubanga mu nsi muno ojja kufuna respect okusinziira abantu abava mu nju obutebe bafaanana, kubanga they represent you. Oyo mukazi waani oyo? Nti oyo mukazi wa boogera oyo? Oyo mwana waani oyo? Oyo mwana wa gundi? Always erinnya lyo ligenda balitambulira ku family yo, mukazi wo n'abaana. Katolinga ogamba mbu omuntu asooka abeere mufumbo adivorcinge ajja ayigiriza abafumbo abagendayo. Bafaaza bagatta era bwe baba tebana babbagata basooka babulirayo ka samon okukulaga nti amanyi kyegira. Kati ate bwe babadde ne bakupika genda oli muvubuka 25 wasanga okyali wasanga nenga tolina na knowledge, you haven't even mastered your emotions, tonaba ku masteringa kintu kyonna kikwata ku gwe nga bigala yingira bufumbo. Obufumbo bulungi ng'obumanyi. Agamba atya kukunda, ogamba otya, praise God, how are you? Hope you're fine. Oshegere. So, mabega nze ngamba nti omusajja gye buva ne gye bulaga tosuubirayo okukwatibwa ekisa, kubanga ogenda kubanjibwa ebintu by'otaazaalibwa nabyo. Michael Bart, yes. Kikakatako okufuna knowledge. Ekintu kyonna kyotamanyi togenda kikola. Ensonga lwaki nabagamba nti the more you are stressed about some things, ye indicator eraga nti you are stupid, you lack knowledge. If you are stressed about anything, kikabonera kalaga nti oli musiru. I will say it one more time. If you are stressed, I don't care about what, because stressed means you are stupid, you don't have knowledge, you don't know who you are. You allow ebiteetaagisa unnecessary things into your life to sabotage your program, your boundaries, your peace of mind. Kitegeeza nti gwe you lack knowledge. Lwaki oleka ekintu ekitalina mugaso okumalako emirembe? Lwaki oleka ekintu kyotalina control, kyotalinako control okumalako emirembe? Because anything which is beyond your control tokivunaanyizibwako. Ensonga lwaki ngamba nti omukazi tosobola mufuga, boundaries zikolera gwe. I repeat, boundaries zikolera gwe. Kasi okitegeera n'ogamba nti omukazi bwe mukubira essimu takwata, bwe mukubira tuyumba. You think knowledge ayina okuwa okulowooza n'ogamba okay, before I do this, result ki ezigenda ova muno? You appear needy, you appear weak, you appear desperate. Women will be there laughing. Laba yena bwafugitinga ayagala tuwogere, laba yena bwakuba essimu alemerako. Gwolaba takuba, gwoloza confident agijja wa confidence ye evaawa, because amaze okireka. You are tolerating a lot of nonsense. You being stressed means you have crossed your own boundaries. You want to control something ekitali within your power to control. Gamba ng'omukazi ayagala kwambala bwereere, ayagala kweraga on TikTok. You want to control that woman? You can't. What will you do? Because you have boundaries, you withdraw. You withdraw from that. Mukazi mugambe tokuba ndongo agambe nze ngenda. You can't control, but you control yourself not to be stressed butemalaako mirembe, because
there is a life. She's not yours, she's your turn. There is a life after her. Ye bw'aba agenze, okay, kyekiddako, you have a life. You focus on yourself. So that's why I tell you, if you are stressed, that means you lack knowledge. Kabonero ka busiru omuntu abeera stressed. Yensonga lwaki kyetuyitayo nti olina okuba nga olina kyetuyita emotional intelligence. You acknowledge emotional triggers, biki ebikuleetera stress, you acknowledge them. Nogamba kino kyekiyingira emotional triggers is you acknowledge gye bayita emotional intelligence. Nomanya nti okay, ono kaatandise okuyomba seetaaga kuyomba, ono kaabadde bwati kati seetaaga, ono takwata simu, kiki ekidda kitegeeza tali interested kuwugira. You cut off, you isolate yourself. Okitegera kati gugamba nti atuyigiriza si mufumbo, jjajjaawe yandibadde ali wano nga yasomesa naye taliiwo kubanga tabimanyi. I'll repeat that one more time. Ye jjajjaawo yandibadde ali ku live eno nga yasomesa naye okuba tabimanyi. It's knowledge, because I have the knowledge of this. Ate Uganda teri agenda kuyigiriza kino. It's here on Base Media. Teri. I'm good at this and I have the best community of men, because I can teach you butaba osobola okwana omuwala ne bwaba takumanyi paka how you can maintain. That is me. The rest, they can't give you that. I've done this for 4 years. Nyenda mwaka gwa kutano. Bw'oba olowooza mpakana, buuza kojjaawo ajja kugamba. Okitegera. So, gy'oko mu kuba ng'osetinze boundary, kikuzaayo mu psychology kye tuyita grey area. Grey area kwe kuturninga off. Not the survival mode. Only think about you. Survival mode, grey area, no gama no. Echo tekiri worth. Nze kumalako mirembe. I'm the priority. Yensonga lwaki abakazi baagala nnyo abasajja abakozeemu kasente abali ku high class. Why? Because those men prioritize themselves. Priority. Thank you Ankunda. Mukopono omuwala namwe mukole bino bannaye. Shafiki oli. Thank you Ankunda. Bana temulinayo ku bumuli nga buno. Ye babugaba bati. Ono omuwala mu mukompiting ani amusinga mujje mumujire. Men. Michael Bati muliwa. Hii nkulaba. Competition hiyo is open. Nze kankole gwa kusomesa. You follow her. So kompe ebimuli nga tonna mu following. Oyagala kuonoone ko mu following alagawo. Ali wano. Gusigala wano kukola gwa kugaba ebimuli naye agaba bimuli. I will tell you when to follow her. So, gentlemen, Jevane Jebulaga, the power bajja kuwa gwejirompa. Give without expecting anything. Ompa bakazi mulangira nga mutuwadde twala obumuli bwo. Nzo tandika wano nkwadde obumuli bwange, nkwadde obumuli bwange. Mukazi akuwa akantu n'akutandikira n'akutaagi ngono namuwa obumuli, ngono namuwa obumuli. Yebumeka. So, men, kyongezako bagamba, gye buva ne gye bulaga. Weddemu. Gye buva ne gye bulaga, the only power you have as a man is controlling yourself and how you react towards the situation. Kyenva mbagamba nti creating nnyo
boundary. Creating nnyo boundary nga zikufuga. Kubanga boundary eno egenda kubanga ekuwa peace of mind. Kubanga there are some boundaries ezimu kugamba abasajja obuzibu muyina. Okay. Sindika akalala. Bannange Marco official page. Munkokonya bukokonya mutwale eri. Boundaries omusajja gyakola balina ab'ebibuuzo mutandika bisindika, abalina ebibuuzo abagala sendinga request ya eno live nja giteekayo ku YouTube channel. Ochege kakati omukazi alaba content wange onagambye mukazi gwe viva wanolekera okukopa notice. Kukunda am following ya era content wange amulabira ddala era mukyala mugezi. Bw'oba oyagala enamba ye inbox me njitunda. Muneka Kenneth, thank you for following. Thank you for coming. Marco official. Nyevo muli obo bugulawa stock aweddeyo. With the stress and the depression, we learn how to control ourselves. Don't allow ochigira. How to avoid the stress and being depressed. Acknowledge what triggers that. You to go into the stress. Ochigira. Chino so kubanga you do what? You osoka n'okitegeera. Bana njatu mbabuuze. Live tuzikole misana tuzikole ekiro mbadde nyatandika zikolanga ekiro ku Friday ne Saturday, every Friday and Saturday. Is it okay? Mugenda kuteeka waawo Friday and Saturday ekiro night. Okay, let me see the nights here. Night is better chiro. Okay, gasira wa misana. Night coach is better night. Yeah. Okay, night. Okay. Done. Deal. Night. Night phone Z. Phone. Charles phone is a new student here in the class here. Night. Oshegera. Okay. Echo chiwedde. Tugenda chikola chiro. Kati coach, how do you set boundaries when you're already in a deep relationship? Coach talk about detaching from the person you live with nga totadewo mbera. Okay, cancel. Okay, night because okay, medits. Okay, tujja kola ngekiro, no problems. Friday and Saturday inja sigenda kola live misana, tugenda chikola ku Friday ne ku Saturday. Zinenako endala tujja laba videos ziri nomo. Guys, come and join my community. It is the best community where you're going to live and feel free. You're going to heal. I'm telling you that. Joseph era naye mupya. Kakati, Joseph, how do you set boundaries when you're ready? Okay, here how you set boundaries. You have to create a discipline into yourself. There are some things you are not going to cling on. You focus on present. Katugeze omukazi alina ekintu kye wakola buli kaseera ng'okikomyawo. Buli kaseera kati sooka weeteekeko boundaries ogambe ekyo kigenda kubanga nkirondoola. There are some things ebintu ebikolebwa ewaka nga tolina kubanga okiremerako. Kiba kigenda leetawo olutalo. Oshegeera. Kati ever olina okutuula n'ogamba kati at my age, is this thing really worth my attention? Kino kiri worth kino neetaagisa ddala okyogerako. Sooka okiweyinga olabe kigenda vaamu bulabe ki. Oshegeera. Buli lw'ogamba ekintu togenda kikola, you are setting a boundary. Ekyo kijja kubeera mu bwongo. Weetaddeko ekkomo. Oshegeera. Now you are aware of who you are. Oshegeera. Ebitalina makulu otandise obitabiwa makulu. Ebina amakulu obiwa. Oshegeera. Kati bw'obeera in a relationship, there are some things ebintu nga bw'osettinga kuba nagambye boundary nina okubanga ekolera. Olina obaako ebintu ebimu by'olina okwekolera.
oshegere olina obaako ebintu ebimu nga birina okwekolera nga this is your routine ngeno routine you do this for yourself oshegere kubanga nagambye how do you set boundaries nti ofunye omukazi katugeze oba mubeera mwembi oba girlfriend wajja nakulaba n'okizuula nti position ejalimu agifiiringa naate tayagala gibeeramu okubeera ku position omuntu waba tayagala beera mu position aba akulaga signs nti takola kiki omusuubira kola in that position kati gwe osetting boundaries n'ogamba no omuntu tetulina gye tulaga because there is a life you want to live singa obeera n'omuntu oyo ate omuntu oyo okubeera naye waliwo akakwakulizo nti alina okubanga alina kyakola okubanga omwetaaga kubanga tosabeera na muntu nga talina kyaleeta nga talina kyakola kubanga ne mu company gyokola tebakuwa musaala gwa bwereere you are doing something in that company kati ne mu bulamu bwo togamba kati omuntu ono muleeta okusinziira ku nze omuntu ono agenda kubanga mpaaki agenda kubanga aleeta ki oshegere so the boundaries ezo boundaries is not about ogamba omuntu toyambala kapati toyambala that is nonsense kaso kizula ndo omuntu ayambala akapati you tell yourself I can't date someone atamanyi kuambala that is self respect that is not a boundary that is self respect boundary is not you to cross your line noga nti ero sabo nze siyingira mu sabo simple as that nze sinywa mwenge olina omuntu aposting ebifaananyi ku gundi abeera half naked respect yourself kubanga bajja kulaba when you are associating with that person self respect okay coach talk about detaching you cannot detach with the person you're with okay in a simple form beera nnyo focused ku mirimu gyo you can detach from that person be more focused oshegere that is detaching emotionally kubanga emotional attachment yeretera omuntu always to be obsessed with someone nalowooza bamuloga nze munaye nagezaako mukyawa nannema that is emotional attachment obeera mu emotional state deep oshegera so start focusing on your goals remind yourself dayo drawing awandiika wansi okay I want to do this now discipline yourself otuukirize obuvunaanyizibwa oshegera so with time munaku nkaaga mukubanga habit is created within a human being in 60 days emyezi kikole constantly it's not about the feeling it's about discipline oba owulira bulungi oba towulira bulungi olina kikola you will detach with time if you focus on that lekera awo kubanga you pay attention to what they are doing and what they are not doing for you you do it yourself oyagala kweyoleza ngoye zoozi kuba omuntu obeera naye bw'oba oyagala kufumbako weefumbire kijja tuuka ekiseera nga tekikyakuwa buzibu nga whatever they are doing does not affect you tojja kubeera stressed you look good and everything tomutuma tokola kye bw'omugamba ekintu n'agaana it's okay do it yourself as simple as that okay onagambye what other questions bana ebibuzo ebimu okay thank you for teaching around sometimes okay is it okay if a girlfriend brings stories of the past boyfriend every time when you converse no you tell them there and then mgamanyi anzize emboozi zo I'm not okay to talk about other people siri okay kugira ku bantu besitamanyi oshegera si nkola yange kugeya abantu leeta yemboozi endala oshegera kuba singa omugamba tonywa no boyfriend wo tomye bini ajagamba awulidde ebbuba so mugamba in a simple way siri nyo muntu ageya abantu at least tunyumye ebirala ekiboozi kireke example so leeta endala you can talk about business oshegera you can change that topic okay olina okubeera nga
that is how to detach emotionally. Okay, kukunda, how to detach emotionally. As I said, you focus on more on self-growth. What you've been doing for these people, do it for yourself. All the love you've been showing these people, show it to yourself. Ekisingira ddala, how like to detach, making sure until you are loving these people in the godly way. I will repeat one more time. To detach yourself is to love these people in the godly way, not in an intimacy or a romantic way. Because romantic fantasy, like that intimacy, kubanga yo, like you have to reciprocate back. But the godly way, because it is a command, love your neighbor as you love yourself. You love them, but you love yourself first. That means what you've been doing for them, do it for yourself. Change the script, simple as that. That is also another way. Nekati oli muwadde kubanga they stay together. Oshegira. He should delete all the memories, photos. That is not also enough. You have to put yourself. Yeah. So ignoring while doing what? You can't just ignore out of the blue. Oshegira. Joseph, long distance relationship genuine for couples. You have to take a whole limited time when you should meet with that person. Oshegira. Omuntu ayinza okubanga ategeera ng'olaba mbutuufu wandyagadde okumulaba like nga munyumya ng'olaba this person is a good person mbutuufu nandyagadde omulaba muteekeewo time. Oshegira. Ebiseera ebisinga long distance tezitera kola nesinga much planning obulungi, you can meet that person, things can work out. So muteekeewo ekintu mu following. The problem is long distance nti goyinza okuba you are there nga yetaliiwo nga just you are building a relationship with words. Are we together? Ebintu bifaananako bwe bityo. Okay. Saawa ziri mukaaga. Bannange ngenda kubaleka nze kati musindike ebibuuzo byammwe mbasiibule. Tumazeewo essaawa meka wano? Tumaze wano saawa eno. Okay. Bannange koye nokoowa temumpadde na bimuli. Okay, I repeat guys. I have jumpers, best media jumpers, kakasa nti bwoba oyagala jumper wona wooli ejja bekutuukako. Media gambye coach, I have a girlfriend, sometime ignore me, sometime she loves me. That is a push and pull method you are experiencing. So bwoba oyagala okutereeza that is a game. She's there, she's just testing to see how confident, how strong, how grounded you are. Oshegira, how grounded you are. So eyo kati yonna, it is a test on her side. That means she has a lot of power. Now she's trying to take some. She's creating, you are all over her. You are there 24/7. How are you? Walidechi, webase saidichi, wanyiziza, wamiza marusu, you are all over there. Now you are regular. Now she's putting this there like she want time to miss you. You are not giving her that. Okay? Now she's the one with the power. Chovola bayakukubira. She ignores, she comes back. Kati yeye creatingira. Kati gwena okubeerawo. Only thing I will tell you, come and learn the language of women in my classes. You only pay once in my classes. Join this community. Once waliyo bio. Mubayi waliyo link ya WhatsApp jikonemu o joininge. Love in 4 years, yes, it does not matter. Obo maze myaka 10 naye, obo ine motoka, obo vuga Lamborghini, Bugatti. Women, they don't care about all that. Oshegira. It's not about years. Katuge keep in the relationship myaka ena ensonga lwaki ugulaba. A person who loves you, they are constant in one behavior. They always show up.
Not today I am green, the other day I am black, today I am blue. No, not cat and dogs. They are not there. You understand? They are not there. Understand? So, only thing I'll tell you that if you want us to talk one-on-one, book a session with me. We shall have a call in the morning around 10. Okay, nja kubira tuogere. Or you can come and join my class. Chikuyamba okusobola okumaintaininga kubanga omwalo oyinza okuba nga omwagala. But tojja kola kituufu singa oba tomanyi kikyakola. You always do the wrong things. Coach abakazi bakyawa first love bawe and detach. Coach abakazi bakyawa first love. Oluganda noluntawanya. I don't know what you mean, Joseph, but I think you can give me another one. So, what I was trying to tell Medi, how do you notice someone who loves you? Coach, you skipped my question. Come please again. I didn't see that, Medi. The more it's okay. It's okay. INT 538. You the most indicate age. I know with a constant behavior. Because men, they have that. Men, they will love, men, they will provide, but women, because they are emotional creatures, they can't be constant. They can't be constant. So you need to know, when do you show up? How do you handle that? How do you do? You need to know that game, how but we moving it ya equality such a kinds. Kati banagamba kati aterera yigino warinze gogenda kubeera munnaku. You are not growing. Tekine kikuongerako gwenga kubanga kijja sigalo je kuba emotional state weeraliikiridde kati takubye kati takoze bwati kati tagize kugamba to you are not going to be the same. Do you understand? So my advice for you men, kindly come and join. If you love my teachings, if you want to upgrade, if you want to be masculine, I made a video about masculine. Ekigambo masculine bw'okiwulira okitegeera otya kikijja in your mind. I made that video. Ngenda kugibawa enkya akawungeezi essaawa 3 tugenda wanga tugiraba. Ekigambo masculine omukazi yakitegeera atya era bw'akiwulira kiki ekijja kisitula emotions ki. So a lot of men are suffering because obadde n'omuwala emyaka 4 myaka 10 myaka 7 you are married, you think you're a masculine man because you can provide. No, ekyo nakibayigirizaako tugenda kubanga tukiraba still in the language of women. My girlfriend fights for my password and she asks me to post her on social media. What does that mean? No, your job is not to post her, your job is to look for money. Simple as that. Now why you are being challenged, my brother? You are being challenged in this game with the women. That means she can't add anything. Post me on social media. This is emotion. This is a feeling. She wants to feel good about us. It's all about her. It's not about you. She thinks about herself. Not about you. Post me. Give me your password. Me. This mentality. You can't go anywhere. If she has those insecurities, tell her, grow up, woman up. I can't deal with someone who has a childish mindset. Give me business ideas. Don't tell me to post on social media. You get? That's why I told you. You have to create boundaries. Such a women, you next to them because they are all over social media. Life is real. Life is not about social media, brother. Get real. Coach, my girlfriend complains that
It's always her fantasizer about our relationship. I did not get that well. Yeah, they have to have that in their mind. If she has that fantasy about you, you got it. Yeah, but she never posts me. I told you, it's not about her, it's about you. Chiri ku chigwe kyoyagala, tekiri ku kyayagala. Okigeera. You have to stand firm. Mugambe, no, I want more than that. Njagala ompeyo ekintu ekisinga kukupostinga. Tell me about money. Tell me about business. I want you to add something on me. Okigeera. Posting on social media tekina kyekindetako. If you feel you are not loved enough, you can find someone who will post you. Be open. Tojabeera mu debate zitalina mutwe na magulu mpostinga abakazi abalala bawa baabwe. Mukwano yongerako zino sente ogule poloti nga yagamba nti mpostinga ku gundi. Kati mukatalo ogenzeyo okugula ng'ojjayo omukazi afaanana bw'atyo. Of all women in the world, olwanira omukazi ayagala omupostinge ku social media. Social media bagirya. That is an insecurity. Tosa dealing na mundu atali sure, and such a people who are insecure, there is no amount of explanation you give them and to understand you. You either walk away, or you place her, or you put her in her position. Remember business ideas. I want more than that. I don't expect you to give me that. Are you serious? So you are focused to put on social media? I'm not here to put you on social media. I'm here to live life. You mean you're joking? That's why I told you, if you are having issues with your girlfriend, you are you are stressed, means you lack knowledge. As a man, you lack knowledge. I told you, come and join my classes so that you can get knowledge, know how to handle things. Don't post things on social media. Kubakazi abali Uganda. How old is she? Nze sifayo bo mazena ye banga she kaliwali. Brother, we went on our first date, but she initiated in a communication. Is 2 weeks now, and I am the one. I initiate. You initiate. She initiated our first date, but I did not get the point. Bianca, I did not get your point. Okay, guys, I want to tell you this thing. It is very serious. Shafiq, I'm not seeing them. Guys, I want you to show up. All these people, like Joseph, who, like I was saying when in my classes. So I want you also, Bill, Wasike Bill is also in my classes. Most of the people who are here, they're in my classes, so you can also be part of this. You need these things, I'm telling you. Okay, Hassan is also there. So you need this. Bonobango ngagwegala advise for only one time. Njagala advise kati yaganyo kwande simu nofuna ka advise no genda. You're going to suffer. Kali ngenda basibula sigenda suka wano twegweko ku Friday. Ichiro nekulu omukaaga. I want you to be here. Incha tugenda kulaba video jina bakoledde ekwata omukazi ategeera atya ekigambo masculine. I want you to know that. Ku Friday ekiro ne ku Saturday ekiro. Ennaku ezo zetugenda kubanga tukola mu live. Kati abalina ebibuuzo, you can come in my box. You want to talk to me. Bro, we went on our first date, but she has never initiated in communication. 2 weeks now. No, it's okay. It's okay. You can also be busy. There is nothing. You went on a date. You went on a date. She's not your girlfriend. She's nobody. You live your life. It's okay. Yeah. But if you still want to see her, ngowulira guji wandiagado kuddamu kumulaba
you can come in my box. I'll give you some tips how you can rearrange the date. You never know, ebintu biyinza sigala nga bitambula and things can work out. Okay, so men, you need to learn the game. You need to level up your game. You need to understand how these things, lekera awo society advice gyotambulirako biki bagamba. No, we know the game. I am the game. So see you in the next video like this. Peace and love. For those who want to join us, feel free, grab my number is in the bio, or you can join the fans group is in the bio. Tap the link of WhatsApp. Peace and love, respect.